Amanya nzo mwereza wa Mirembe Simon. Nari manyi mukama bakolere binene baba banene. Enaku zo mwezi nga biri epo tugenda kubera omumbalala nga tuwerekeddeko Eke Jose mukwano gwaffe omuyimbi wa gospel atero omubulizi w'enjiri. Nkunga abaana mbalala mwenna okujja okumuwagira. Mujje mumuwagire ku lunaku olwo abayimbi mumbalala abayimbi okuva e Kampala. Fenna tuzze tuli mabega ba Eke Jose nawe tosubwa jangu obeerewo ku lunaku olwo. Epo nga biri fenna. Embalala mukama kuwo mukisa tusinkaneyo.